Ssaabasajja Kabaka yasiima ekibiina ky'abalungamya b'emikolo okufuuka ekimu ku bitongole bya Buganda era yasiima abalungamya b'emikolo okubangulwa mu nnono, obuwangwa n'entambuza y'emikolo mu Buganda okusobola okuzza ekitiibwa ennono n'obuwangwa ebyali biserebye mu ntambuza y'emikolo mu Buganda. Buli mwaka mu mwezi gw'omukaaga abalungamya b'emikolo okuva mu masaza 18 aga Buganda basisinkana mulimu ku ssaza ne batema empenda ku ngeri gye bayinza okugenda mu maaso ssaako n'okusalira ebyasoomooza amagezi era tabamiruka w'omwaka guno abadde Kayunga mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Bugerere. Abantu ab'enjawulo beetabye ku mukolo guno okubadde abakulembeze okuva mu gavumenti eya wakati abakulembeddwa omubaka wa gavumenti e Kayunga Moses Ddumba, omwami wa Ssaabasajja Kabaka amulamulirako essaza ly'e Bugerere James Ssempigga, abaana b'amasomero n'abantu abalala era wateereddwawo omwoleso gw'ebintu eby'enjawulo. Ssentebe w'abalungamya b'emikolo mu Buganda Ismail Kajja yeebazizza Ssaabasajja Kabaka olw'okusiima n'abafuula ekitongole ekijjudde era ono ategeezezza Omutaka Namwama abaddewo ku lwa Katikkiro nti bakawandiisa abalungamya b'emikolo abasoba mu 1,000 mu Buganda wamu ne wabweru wa Buganda. Okwetooloola Obwakabaka ate era ne masaza ga Ssaabasajja Kabaka agali ebweru wa Buganda era wenjogerera ng'abalungamya 1,252 bebawandiise mu kitongole ky'abalungamya b'emikolo. Moses Ddumba, omubaka wa gavumenti e Kayunga, yeebazizza abalungamya b'emikolo okutumbula obuwangwa n'ennono era abasabye okuzimba ekifo we basobola okukumira obuwangwa n'okusomesa abaana empisa. Mu masaza gye muva eyo nagye mubeera mutambuleko ne mu masomero gaffe. Ngera bwe muzze abaana bano ne babaako kye bagatta ku mukolo guno ne gunyuma ne gubeera kalafu naye era mugende eyo mumanye ebiri mu nsi nesaagala kwogera ebikukujju mugende eyo mutuyambe. Omukubiriza w'olukiiko lw'abataka Omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba asabye abalungamya b'emikolo okununula n'okukuuma obuwangwa n'ennono za Buganda nga bayita mu mikolo gye balungamya kubanga mu buwangwa n'ennono Katonda mwe yasse obukugu obusobola okutwawula ku balala. Mu buwangwa bwaffe Katonda mwe yatutegera sayansi abeezaawo abantu ba wano ate yateeka sayansi mu bantu abali mu miriraano, mu bantu abali e Japan, mu bantu abali e China era okujja basiŋŋaana abantu abo abagoberedde obuwangwa bwabwe nga bagoberera ebintu sayansi Katonda gwe yateekeramu nga batambula bulungi. Omutaka Namwama agamba nti amazina amayigirire gamenya omugongo era asabye abantu obutakopperera buwangwa bw'Abazungu kubanga tebulina nsibuko wano ku Ssemazinga w'Omuddugavu. Abafuzi b'amatwale baakola kinene nnyo okutupangulula, okutuwuddiisa, okutussa mu kulaba ebyabwe nga bye bisinga ebyaffe ekitali kituufu. Tudde eka tukomewo eka mu nnono mu buzadde bwaffe. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Gambuuze. Olire Gambuuze gokyalaba mu kanyomero kaffe akagazi obwongo bulaleero tukuleetedde ensinga zo